Tukomiyo ku SBM nga lunaku lwa bulijjo oba gamba kulokufa kulokusatu paka ku lwomukaaga bagiyita celebrity vibe nga tuli ku SBM tolina kuvaawo baserebu nyina bangi nnyo serebu ku serebu anti celebrity vibe tolina kuvaawo olina kubeerako nga tuvujjako tokola kitonyenya kagundiko bera stede nnyo kuba tukwagala nnyo nafe otwagala nnyo nkimanyi ekyo olunaku lwaleero nina omuyimbi wange amanya n'eddoboozi nze bampita Vian Music ntutamumuwulidde Vian Music Chiri wakati. Kabawi. Sure. Mac Music. SM. Ding ding dole. Vian Music omo tojo tobare. Nesim. Chechimu. Baby, I can give you more Siano Santa. Yeah. You know, baby, I can give you more Siano Santa. Yeah. You know, loco loco e mana Montana. Yeah. I need your love, need your body, yeah. Santa Maria, yeah. Baby, no more time, I'm going to go to the Tia Gwewa Wamba, nobody, yeah. Chiriwakati, wonange. Sala toke. Chiriwakati, wonange. Chota. Yaman, yala, richa, man, chiriwakati, what chiriwakati? Chinalingeza kotegeza. If at all you get some misunderstanding, yeah. Ne demo. Mushitegeera. Ebintu mubiteeka wakati wa mu. Yeah, ebintu biteeka mu lwatu, mushitegeera abala mu bisolovinge in between you two guys. Mushitegeera. Demo de kampa ki. Anti I think about because I rabu sungu, ninga tesi kyensubira nganze. I think I see you know kuba mwana, mushitegeera. Wali wachi kutuse ko ne kibira wakati wa mwana. Now I sorry. Specifically nze mean no. Na ebintu kanyo kuba chali bange. So engeje batasobola kuimba oshitegeera message bagiisa munze mwana kati gwenge join edobozi mwana message ya feji tuse video enajira bila urasokera dalaga alaira omulezi wandange manyi so, tapowa kati nina banji nyo benchi kiride bo banji banji kuba bafuna nyo butakanya biki bachali banyi kati wawulide yo vibe akazanyira mu demo ya gamwana we have to settle these disagreements oshitegeera yeah man akati ekiriwo ngatuvude ku ebyo yeah man aba cheche ya ku inspiring okuimba ne gravity what inspired me yeah. First of all gravity omutuju is talented oshitegeera ai ne chirala okola olwimba no muntu okwa olimba n'omuntu ebeera vibe okitegeera oba osova ebinga n'oyo omuntu okitegeera so twesanga nga gravity omuntu ju nange nga tusobola okuva ebinga since I'm a vocalist ate naye nga bad man kati ku SBM twagala oba weeyo kakogoni oyongereze kuly eri odemu oba kukubite ebaya kapela yep. Kati gandanikenekano obulungi bw'obuntu zambi soto bwe nkulaba ntyamu nenzijamu engatto nesunga okulaba ng'okyusa ekiwato nenkwaka haga n'onfumisa ennywanto totula mutaka nze kanfuuka omutto bw'otuukosomoka nze embeera eryato vazabijanjala ezano ze kabuto gwe emmere yange gyenja nenyweza olubuto obulwadde bunuma gwe mayosipiito ompeesa obuyinja noneerabiza ghetto mulongo waswa nkunoonya gwe nakato sembera kumpiero naye batonye foto Sabatugere njagalo terere ngamazo kugamba binjagalo tegere oshitegera alali kicho singo okola mbisera bebye dembe kicho singo kubanga wetaga bache wetaga labika binkunyumira bita kunyumira yeah now project bwange yo bwenkola actually banjo man obo manyi byakola so I'm inspiring a new kasta chiva kucha music yeah aganye bebya mataka ebintu ntwe bityo kuzimba bichi so kali nze mba siri mu ndongo bichinange mbere yunga si mwiko omanchi baita investment investing oshitegeera
kati mangeza ako binonyereza ako okubiba lenge je babikolamu yamano okufuna more ideas mingeje babikolamu no kulunda ze ni mulunzi ni mulunzi tenga watu ise kwa nyumba nage moto izaina set obabuli yo boy nayo first of all ni mkatono ogame oli mulimi ni mulunzi oli sorry oli mulunzi era aba farmer not so byonna byonna bye olunda solonga ki nine mbuzi osubira muri eri wacho omuyimbi anyiride sawa kale nabanga simu yimbi ekana ngo kusinga daba yimbi munyiride sira bya covid bichi akaseta okebagira ako kebagira ako wafuna ko ochi ibyo chenzo kugamba iyo sibimanyi naye chenzo kugamba wawo kibayita okwebereramu webereramu enebereramu okitegeera kwa kati oli artisti ate oyina ekifaananyi ky'olagee abantu abalala okitegeera oba mukyafu kati abakugoberera okitegeera bo balaga ki okitegeera so fe twasinikibwa okubeerewa omukama katonda twajja kurepresentinga kifaananyi kirungi kikyotegese mu maaso awo nga batuvudde mu kalantiina kuba kati byokuyimba bino ebadde bizeemu ebintu byasimanyi guni toyimba ate guni olakibeera waka biki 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 kikyobafumbidde oba kikyobagezaako bafumbira after kalantiina na project nyingi nyacho nina enyimba abiri mu studio. Wow. Kwa nganze every day mpandika olwimbo olupya. Ah. Zibika every day wafukalire wine. Amangu ako every day okwena laba luli oluyimba wakaite na kuunganjira za 10. Kim kan kubulile. Really ebintu ibiri. Oche baita hard work. Yeah. Hard work kwe kukola ennyo. Understand. Nechiraita laziness. So me I'm not lazy. Understand. Nze mind change ya gara. Nze ndi ghetto youth okuva mudanga la kama ocha segera. Adema ochitegera okuva president ochitegera. Manye nakuyange manye change ga juke ya president atugamba tweberelemu. So kati nange kati ategede weberelemu. Ochitegera. Mission 2021. Sijaga manti specifically nina produce omu. Obula nze nkola na buli omu ali talented naye as per now made nkola ne Nessim Pan Production nina n'omwana wanse eyo ali ku Dream Studio bamuyita Mesh Pan Triton bangi nnyo so designer sikola n'omu nina ba designer bangi nnyo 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 ne actually now so designer kakiri bwe kiti ekyo kya designer nze kyenyinza okyogerako kana osoba designer kwa kati fora mu ghetto buli omu designer wa munne osobe anakasati ngo kaili byeyo mu downtown no amana vian music anakasati ndawo kamba kanzo okunyomera okitegeera no kansula mu nkutemera chen kutemede okitegeera nembimba nako manager bichi okitegeera ya man designed under Mac Music Mac Music nga management emutwala Mac Music Yeah man, your manager, yeah, record. There's a sound chess about Jessica to know you. What me now want to go about town? To me about Charlie Van Gable, nah, Dax Vibes. And to me that Brian Ways. To me that Hattie Mandoki. To me that Gravito Mutuju. Yeah, we did in your Mugambi. And the Vian Music.